Na assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh omulungi achatwe ku mideko ku telefaina eyafe telefaina eya Uganda tugamba tutya nti alhamdulillah tuli mu ramazani munaku zaffe ekumi ezisembera yonno ddala Allah tabaraka atugamba ayyama ma'dudat ennaku mbalebu bazi munanga abataasiba olaba wekiweddeko songa abaasiba bali munaku bajajjaffe bakabiranga amaziga ne bagamba nti muwadda'u muwadda'u ya ramadan omwezi gutugenzeeko omwezi gutugenzeeko ogubadde gusinga ekisa ogubadde gusinga okusonyibwa ogubadde gusingamu empeera obadde okimanyi nti zino ennaku ekkumi ezisemberayo ddala mulimu ebintu bibiri ebinene ebisa ebirungi ennyo eriggwa omusiibi ekisookera ddala mulimu ekiro ekimanyiddwa nga ekya Lailatul Qadri ekyo ekiro kibeera wakati w'ennaku z'omwezi 21, 23, 25, 27, 29 ekiro ekyo nga Allah tabaraka taala yagamba nti kizito nnyo khairu min alfi shahari kisinga emyezi 10 nga senga omuntu aba akoleddemu ekirungi kimu afuna empeera ngeza omuntu akoze ekirungi ekyo kumala emyaka 84 n'emyezi 6 awo nno tukugamba tutya oba 83 n'emyezi 6 awo nno lwana nnyo okulaba nti ekiro toweebaka awo nno nabizalama yasibiranga engugu n'agenda mu itikaafu ekyokubiri etuku minanari Allah tabaraka taala abaata ensingo z'abaddu okuzijja muliro ng'ate aziyingiza ejjana lwana nnyo itiriza nnyo eddwa egamba nti Allahumma as'aluka aljannata ai Allah nkusaba onnyingiza ejjana wa na'udhu bika minan nar ate onkingiriza omuliro kubanga omuliro si mulungi omwana twasiibye olinayo omulyango gw'ogenda okuyingira mu miryango gy'ejjana baguyita babu rayyani alyunadi alyunadi omukowooza aliko owoola n'agamba nti aina swaimun baani abaasiibanga baliwo abaasiibanga ku nsi kuno edekholu fiiha bisalaamu tubeere nga tuyingira musa n'emirembe mu mulyango ogwo so nno nkukubiriza nti anga mpunzika toweebaka lwana nnyo nnaku za 21, 23, 25, 27 tezikuyitako 29 oba oliawo ojja kuteeba Lailatul Qadri ofune empeera za myaka 83 n'emyezi 4 sinakindi saba nnyo Allah igwe kennyini awamu n'abantu baabaafa Allah abeerenga abataasa omuliro abayingiza ejjana nsigadde nze omuweereza wammwe Sheikh Hassan assalamu alaikum tugenda kuwummula mutuddana ekitundu ekyokubiri nnyinimu wasiimye.